idisa no weno bugwe ebona owe mayuge ng'ali mu kunoonya awo akalulu naye yabadde nawo abantu batono nnyo kati abantu ne bamugamba nti ife tuli ku Ambuleera kati naga nti okubeera mu Ambuleera naga nti okubeera mu Ambuleera nga mwambadde t-shirt ze NUP kitegeeza nti ki bwe bululu yanaga nti ekigenda okusalawo ye box naye ndi kulaba alikwata nnyo ku bisubi abantu bali muva mpola anti okusinziira ku engeri oli akalu buli omwaka nonya bubwe yidisaabirye ne yasinga okugaba amaadhi mu bitundu ebyeyebuna yidisaabirye bo wedisinga bungi ne yadirobing edisinga bungi era abaire akolere ku abantu lwakuba nti imwe mutambula na wave raider ekyankalanya ebintu bingi kamaala ate nga wave gye muli kubona yo nerinigejo okukoma era mwiduse kabiri mulingire so kuluno kyetaaga abalonzi twebegendereza n'abantu betuli kulonda ekyo ndi kubakobera amazima kubanga bali kujja tamu egenda n'ebyayo abantu bajja kulewe linda nze ndikobera ali kati kyetulina okumanya sawa tulina slogan ebbiri nti protestive vote ekyo kizirayo lwakubanga versus protecting the gains osobola okutwamba kuwakobera abantu ekigambo ekyo kyemwogera protective vote bulijjo bakinyonyola tokoba bulido iwe innonola engeri yokitegeeramu noonya akalulu ensonga lwaki abaana bali ku ground ekyokubiri kalonde ensonga lwaki abaana bageragera mu bungi balonde ekyokusatu nti kakuume omaze okalonda kakuume bw'omala bw'okakuuma balangirire ekyo ekituufu bwe balangira bagezaako okubuzaabuza ng'okabaanya omuntu bw'akuulira atyo kuluye yalooza nti oli mwevu byoli kwinontegeera aye buti protestive vote omba mutwe mukitegeera ekigambo ekyo mukitegeezawo by'abantu kyekyo ekyokuli kyenda otolewo mulebe kutta bantu mu ssuubi nti omuntu ajja kumala okulonda akalulu amala akakuume tiwa security that's number one wulirisa byenkwinonola muteeka atiko kyanti jinkobera nti iteeka ikikuminka goba muntu gwalonderwa wabula weesegamuuko meters nga 20 olowaba olika kuumaawo teri muntu akalu kali mu bokesi weeseze mita 20 oba olika kuuma otya kyebagamba okakuuma okuba mu bitaputa bubi bwe waanigira tugeze waako n'oli omulema mwine waako deni balangirira omulema waako deni nti kati nti waako otegera kati baagenti ba waako n'abawagizi ba waako babeerawo nti bagezaako okubuzaabuza obululu bwa waako ulirizawo katono mwe mubeeno bali ebiseera bituuka ebyokulanga abalimu bali abamaze okulonda bazira mugaso and they are useless nze ndi kwinonola waka abantu balina okuba nabo ni ba agenti be abajja okuba ku box ke babala akalulu oba maze okulonda gololewo ozira mugaso ekyo ndikwena nkikugoberera omutakubisa n'abantu mpidabwerere okimanyi nti bazina authority ekuma na kalulu kubanga imwe bene mbalamu abaawo mwafulumya lizawutusi enfu nga mukozesa amasimu mwidakula kwa sapo ndi waka wanawangwire 10 aye nga ali mu 2 waka wangwire 5 ate nga ali mu 15 muchankala ni ebintu awo okimanyi nti waliwo abakwata obubiri n'obusatu oba tewegendereza bulungi okimanyi waliwo beje tebagula ezo zonna dynamics za kalomanyi waliwo beje tebagula ekijja obuzibu naagala n'okusayininga ekijja okuleetera obuzibu ku mukuzi guno n'abantu bali kuwagira nga bajja kugwa ekyo kye ndikobera kubanga ebugweri buti nze edinogera abantu bendi kusolera kalulu babugweri idinda igeme waliwo omukazi waife weruuka n'abiryaneti abo bendi kufiira era nga tebagangwire kijja kuba na mirembe kuba ebugweri saawe no saddala wandera ali kutambula yekukubira eri abantu ezira muntu wundi alikola kivulu eyo mbulikola ikodi campaign kodi lale abo bazirayo bakola alliance eyo bali yawo aye baba ikukubira eri abantu duzi bali side eyo namalemba omuntu yaboga bobogati paka saaga dino brandi yobogagira abantu baibwe baliwa baligaye namuweereza ebifaananyi by'ekukubira eri abantu mutata abantu musuubi ng'obugagizi buzirayo gume yenka mu firudi yasooka yakunga abantu yamana ebisubuga yabwe yakati ku kaadi gano banzaanire ku bwongo kuba mwaleeta abantu mwapangisanga abantu kuva luuyi yayira ku itaka wansi yanonya muntu numba ku numba omanyi kati wetwogera wano abawuliriza bo
bo balowooza nti mmwe kyomwogera kyekituufu era bwe bayidi gume talina buwagizi kuba buti oli kujja kukobera bantu gume azira buwagizi yagwaira